abantu abatadde amaanyi mu society. Waliwo abantu abalina kye bakontributi nze wano mu Uganda. Gwe bw'oba oyagala okugaba awaadi zo olw'okuba oli mukwano gwo n'omuwanga tosonse na kubakonsidalinga. Obamala abantu abatuufu amaanyi. Kubanga kafejja aba soyinza kuwa Suzan Makula awaadi nga tulina babi Kyagulanyi. Babicha amentalize omwana waffe wa Buganda wano okumujja mu mbeera yonna gye yalimu kutuka okwesimbawo ne kuba pulezidenti wano kubanga omusajja yenna ow'amaanyi waliyo omukyali mabega we. Final channel kochali era olunaku lwa China president. President, ensonga ziri mu ggwanga wiiki tukwama tudiscussing ensonga eziriwo shedding. Era ito opinion yo n'abakugoberera nabo batuweeyo abo okusinza ku feedback gye bafuna. Olunaku olwaleero era nina sanja okutegeeza. Nisese kumoto kwe kugamba mukwano gwo. Suzan Makula omumwa ogwasigalawo gwe gugwo omulala guli kitanya. Kati simanyi obo otidde abantu bagambe nti ku nsonga Suzan Makula tugireke. Nekinkanga. Simanyi yageze kakubuli. Baga ekyatwalisa mabiriza ekitala yali Suzan Makula. Zaali ensonga zaabwe za kiramuzi. Kali ate wano ku opinion yako kusinziira ku badde mu mawulire. Tetulina kakuku ku muntu era wabakoze mu mawulire ne tukwogerako. Suzan Makula yawangudde obukadde butaano ku Women's Day okuva mu Cafe Javas. That the most influential and woman of excellence mu Uganda. Olwa program ye The Church Girl mbu ayambye nnyo abantu. Ku social media abantu babakana njagala mmanye gwe ndowooza. So njagala kunoonyereza nnyo Cafe Javas yamuwadde award eno ku credentials ki oba ku grounds ki kyakiga programu eyo eri ku Salt TV dabayo waliwo abantu abakola ebintu wano nende bimalamu abantu bangi ab'amaanyi yesibo butunulira omukyala nga babi Kyagulanyi yesibo oba obadde oli koganizinga bakyala jeyo abatuufu. Fatu ina problemu wano mu society. Nti oli akola ebintu nga tasoose na kutunulya kigenda kuleeta ife ekiki. Waliwo abantu abatadde amaanyi mu society. Waliwo abantu abalina kye bakontributi nze wano mu Uganda. Gwe bw'oba oyagala okugaba awaadi zo olw'okuba oli mukwano gwo n'omuwanga tosonse na kubakonsidalinga. Obamala abantu abatuufu amaanyi. Kubanga kafejja aba soyinza kuwa Suzan Makula awaadi nga tulina babi Kyagulanyi. Babicha amentalize omwana waffe wa Buganda wano okumujja mu mbeera yonna gye yalimu kutuka okwesimbawo ne kuba pulezidenti wano kubanga omusajja yenna ow'amaanyi waliyo omukyali mabega we. Kalubini naye waliwo omukyali mabega we wange omw'amaanyi akola ki? Jali. So toyinza kukwata awaadi n'ogiwa Suzan Makula nga babi Kyagulanyi ali wali. Tulina omukyala omulala, tulina abakyala b'amaanyi wano, tulina Zuwena. Oshegede. Tuli kuba Zuwena yali alezeeko ne kwani? Mugaga meyamero. Yesu zaali Makula. Lwaki tukonsideringa Zuwena? Oshegede. Bebakyala abayisipya bayalinga wano abantu. Akola business tumulabye, akola cake. Nti mukyala w'omunene, mukyala w'omuyimbi yandibadde takola business yenna. Naye alina ebintu by'ajja talakitingamu, alina ebintu by'ajja akola ng'omukyala. Mawulire gamukubye, buli omu amuvumye, bakugasse mu bintu by'atalimu n'ebyobufuzi, naye n'asigala ng'ali strong nga Zuwena. So toyinza kuwa. Yes, okola keeki. Sigamye tokola keeki kibi. Naye keke ye yamba ye. Business ebeza famile ye. Kubanga kati wano bwe nkubuuza kampani kisizo manyezi kola keke. Zuwena yajja kusooka kukula mbongo. Kulowooza tezibeerayo ku mbaga, tezibeerayo ku mikolo, tebazi surprising za birthday ayingiza sente. Ositegedde, oyinza okumbuulira Suzan Makula business yeriwa, akola business ki? Ango mukyala omuvudde ku bino byokubeera ku TV kubanga ne Zuwena asobola okufuna omulimu ku TV. Era yakolako ku TV wamakwene. Nga ye kikyakozesa emikono gye n'okuyigiriza abaana nti osobola okukola kino ne kivaamu essente. Sigambye nti Zuwena taliiko. Ogambye tugenda kuwa example z'abakyala abamanyi. Abamanyi! Zuwena abadde mu limelight bbanga ki?
Lwaki tetulabayo buvuŋŋano bino byabasajja bino byabaaki butabanguko lwaki tamenya na kuyingirira maka malala abo nakakuwa babiri abo nakakuwa babiri ku rusumu toyinza kuwa Suzan Makula awaadi nooleka ku rusumu akuŋŋaanya abawala ku kyalo bano ba mbuto bano balwadde baani n'abempawalinga mu ngeri y'enjawulo ajja ati kulusuma alina ebizibu bye naye alina ebirungi bye bingi naye alina ebirungi bingi ate bw'oba ogaba awaadi tokonsidalinga bizibu okitegeera so toyinza kukwata awaadi nti ono mukyala zina woman of excellence nga toyinza kutulaga abauganda bonna babagambye babenga Suzan Makula nga alina omukyala ali mu maziga agamba wakyayisa bba wange n'abaana okitegeera so twetaaga tumanye kafe javazi egaba bino ku grounds ki enewe bwe mugenda kumalamu abantu amaanyi abakoledde society balowooze nti tebali kuganizingibwa kumbe mmwe munoonya byammwe kubanga toyinza gaba awaadi zizo nga omukyala oyo ku rusumu dokita ku rusumu bw'omanyi abakyala baempowerinze abawala abato abafunye embuto Akiguddeko Kayanja osobola okuba omuntu mutayibwe ey'omukuba mugambe ey'omuwaana n'omuwaana ekiraga nti tolina buzibu nze sirina buzibu ku muntu yenna naye njagala nnyo abantu abakoze ebintu ebituufu ne babali kuganizingibwa kubanga nze sirabangayo Suzan Makula lunaku lwonna ng'age nti mwenna abakyala balina embuto abaana babazaddemu mujje n'abaana bamumbawe ku kyokulya naye ng'omukyala ono wababeerayo ewamuzata babeerayo ne bakuŋŋaanawo n'akwata ku kikye n'abawa tetoyinza kuba nti wawadde ono awaadi ng'ono waali mumazeemu abantu abakoze ebintu ebituufu babbi bamukuba tiyagaasi abonyeebonye ne gavumenti n'abasirikale abonyeebonye n'abantu okutulugunya bbaawe gwe n'ogamba nti awaadi ogiwa ono ku grounds ki mutubuulira kafe javazi kiki okitegeera era baveeyo ba explaining nti twagigabye ku credentials zo kuba bagaba point nti bwe twabawiirinze bwe tuti nti ono n'asinga kino okitegeera ono n'asinga kino kuba bwe mujjayo abantu bana batalina kye bakoledde society okutandika okubaliganonayizinga n'okubafuula ab'amaanyi bwe mubeweesa bwawaadi waliwo abantu abali ku ground abalwana bakyala bashamimu malende n'abantu abalala bangi wano gye bali abakoze singa bagikutatisi ne bagiwa prime minister owekitiibwa Nabbanja osigeddekafejavazi mwatukoze bubi mwatukoze bubi fe nomuna emmere yamwe tubadde tugiriisa abaana baffe ngendawokunywamunaeve tubadde tutuulawo nyo ne bagalopreni tumanyi tulina abantu abalina credentials abalina credibility naye ng'okwata awaadi nti nange katika yanje ntandika okulabikira mu kiti ekyo n'emibeera gyange n'emipapula gye jakafe javazi yawaawaadi eri okitegeera batubuulira ni abakoleramu kozi kino si kituufu wano waliwo abakyala ab'amaanyi nga mukyala wange akolaki omuvubuka ngaze nandibadde mwabulabe eri community yataaseggwanga okuvumbirwa singa sikye yakutte kirabo ekyo negandi mukyala wa Kayanja aluwa katukimuwe yandibadde ekoze kyamaanyi naye mukwate ekirabo nga mugandi mukiwoono mukiwoono namumwebazaki okufuna omusajja ataaseggwangaokuvumisa omusumba okuvumisa omusumbakubanga labaeno nomusumba wange nsiyo nevuma bugingo okuvumisa omusumba ekirabo bandi kikutte ne baga Kayanja kituufu ne twetegereza nga mukyalo yakola omulimu gw'amaanyi nti Kayanja yali atuusa abawala buli lunaku olwaliro oba okyasobola okusula ewuwo ngate ne sente olina tolaba ndi mukyala wange yakola omulimu gw'amaanyi mwefubekutimawensula na mukyala wange yekyusa mayindisente yange nti omusajja asobola okusigala nga wavunaanyizibwa wadde ngaalina omukazi omuwadde nga sente alina era mwekuba emmo
mutima muandike baluwa muapologizinge mwembo nange mutusonye we kirabo kino Suzan Makula chanete chikwana gwe chikwato chikwasa muchaka Kayanja kubitibwa katika kuburi bwokwata notandiko kuorganizinga abantu bano society regama ntemuli example mungi je tuli ushigera kubanga musajjo musanze mugagga musanze bukuru wali waba abachala basanze abami babwe mugwavu babola bwe kibanga cha kuchusa bu ngati tundamo chala Kayanja tuwe muchala Bobby tuwe muchala Bobby kubanga sio muchala Bobby yakwata bad man from Kamo Kamo cha mufundi chi president ushigera so Bobori kuganizinga bachala bachala we bali bapo bana basanze banzanze banzanze bisibe bano beti sibi biba kumbudde ndane bateka bone batufuna manyi getika kati then alina achievement chakoze eche naraba ko ku TV nga yo musajja musanze mugagga alizawa walongoze motoka naraba yo musajja musanze mugagga so akoze eche. So, baba, yes, tukirize chochari. Neta zina kurikogana izi ndi wano society. Kumufula wa amani, kumanga. Alinache hako ze, na ye, techiri wate kumuwa awadi. Kumuwa awadi mbakazi wane. Bakazi uwebari wana wakumide na kunga. Batususa ulamuwa basajia. Bandi, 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 bachara, bandi, wanunga bachara. Ngabade wo mufungo we abade no mwami we batobye aleso mwami we amusitu damu support aleni na matofu mami ayi ne jo kule rutaye ne mudongo ya luko baruko bakati pako musaje kondale we bali ngonga matu wa dawa wa kongaza wa demu alazeti afomi so abantu bano teba simanchi kwe ba bases obaba abade bagala kubogera nibyo ndabye mwakoze tebyani mie atera tebyaba wese za chitiwa. Sikulimba. Tuyiza kuna mbakubachala wana abato biene si. Nebera ya Uganda. Abato biene hawa saji. Aba situnde society na abami wabi. Mwaliko gana izinzone ya sanga musaji anga mugaga. Bamba mizuwe na jebali. Mami mbabi jari. Mami kadaga. Mami kadaga jebali. Mami nabaja. Mami nabaja. Ni mchala wange jari. I am going to go to the house. Inze Lwaki nkakalukana nnyo nange kangene netege ku musajja mbotoa nange kangene netegule yes aina byakoze si wakana era siku mulira kyali sibye byandigambye awangu da bakazi ba Uganda netsi tinandike nti ye woman of excellence nga tulina mamizi we na mami babi bali awo abantu tulabi mu limelight nenga bakyalemeddwa okuyuga for over years. Mwile ino libe ilamu mwaka nufa tu mwaka. Chizimu. Nufa tu mwaka. Diyotia. Diyotia. Sima nilu wati. Waba hato mziwa shoshora iti. Kwa waba chala wanja. Wako lile bitongole. Yamani. Zi MGO. Zi kuli waba chala. Tula vya wachala wanja wako zowa nebikuli. Wachala wako lile bitu. Tula vya chala wanja wako zevi nene. Kale wati libandi wa defarita. Mwisi huyo nabi alina. Woboso wolo kwa Suzan Makula. Tolina soge kumbisa farita naka. Ushegela. Tolina. What is it? Yebo tutu nule nyo. Awe kama ati ntaina mosajia. Na ya tulaze nti agezeza hako kubeira ungaati. Na haba anabe, avalina. Na haba anabe. Ate, elane shuza hako lazio ipawalinga haba chala. Kwa chala, chitu. Kutuke inakure tingiza show etu watu gama anti. Makula ya wangu linde kutivi chachiga. Anito izajile itakumuasu zembutie ya nakasi. Ochitegele. Kupate mwa gama anti program chachiga labi lwa wabandu wa meka. Kazi wa inzo some kuli leziyo nani ite. Ati cheso. Bano bali kukana isinga bantu bano ku grounds kicho bala nti abantu abakoze emirimu emituufu abambagamba diversion ni kubuza aboza musango mukulu guli guli oli ali mukomera kati bali nokuteka ekisambula peji ekisambula peji kati twa kuza ti banamboze je bali maibe bakoledde konsi naamboze je singo mwagala ko kubeyi wafe mukono ye mukyala yekka te yesimba mu kifo kya bacha era ye yesimba ona abasajja osegera. Kati, wama unarema unaboze. Ono mumu wa bino kugrounds chii.
Fenga faba wagide. Tuba sama. Awadi. Hape tuba wagide. Nemi okulia tubiria. Oli yako kafe jamani. Iye, muna yela ikasitwe. Okulia kamiliki sheki. Watengere chayo kamiliki sheki. Maka atibia edit. Ya edit. Owasi ya chikunjiriza. Jika. Sana tuba neto tuba inako mzivu. Elanga fwe wa customer wa mwe kafe jamani. Tuba sama. Awadi yeyo ya fwe mwenyeze mwitibwa. Jikwate jiwe mchala wange. Obaba chala pala nama koze mikurumu. Aba chala tulina namboze, tulina suena, tulina babi chakula, tulina kulusumu. Tulina kulusumu. Chala chavo mularo wama. Nakazi mwomotateku. Nakazi we. Naba chala pala nama anji. Aba koze banji. Aba chala banji. Ene, netuate kende kuridensho. Naba yo, oruwa nene tulina ne mama wa agundi. Mama wa. Wase girinya. Mama wase girinya, chesho kumbeke. Mwamo nye giramu. Awa ese girinya ebizi woyamu jirawo ya kwato wukando utano mwa agenzi wa Suzan Makula. Sente wazi gana. Sente wazi gana na ye. Jote wamu na jiwe ya kazi. Hey. Ya kazi ni wamu gamba. Wana kushosho midi yako ndo wazi uka yanja. Wamu gambe mama. Nuli waleo gamba matu mwana wa ya kula vilina. Katika mwendi ya kuwa wukande utane kula vilina. Atu ya gara wati wachi. Atu ya gara wakabechi. Nenga mbiona. Mbiona. Tugezeko nyo ku appreciating abantu abatufu. Abakoze ebintu. Si mu bibi cafe jabazi. Cafe jabazi si mu bibi. Naye just abantu kama. Naye cafe ba customer abamwe. Kino nze nga customer wabwe. Kino nze te chance nyisiza. Kubanga emere ye badde kuomera awadi. Emere kuomera sina gati te woma. Awadi eno ye dansa nyisiza kubanga erabike eri base race. Tebaina kwa basenzi la kujigawa. Kuna final channel, Woli Home Connect Properties Uganda Limited baka full races business Mugwanga Uganda. At least gofuna akasendeko, egenda yoko Home Connect. Wali opportunities ono kwa milioni 8 pa milioni 8. Wosobola obotunula enabazo simo zidaba bakubireko. Calvin Kayanja Private Care Services Limited yasalawo okubeera nga lwanirira eddembe ly'abantu abali ku kyeyo. N'abaagala okugenda makuba matuufu nga endinga human trafficking mulabye ebizibu by'ensigo wano mulabye ebizibu byonna ebituuse ku bantu weekwate Calvin Kayanja Private Care Services obeere ng'oli sure kuba ebyokufereramu nabyo bingi Jolly Restaurant and Bachelor Gardens osobola okugenda ntekawo birthday party wedding meetings ekireka president ng'ogenda eri waffe mukono oyita kukkaawo n'olya ku kikoko kabisi sebo mbera ya busimbi abantu bajukize bire mu jetu linawo weekend so olwa lero njagala kubajukiza mwera mtu gomerere nyo ku remiri buru tunabanga tusembe video tujja bawo ya remiri mu jetu lina sina balwa cha mboka wa ndi badofi ila wano wali baba otwale Ukraine Ukraine okuyole bigira sibye na mukati bagala bazimbi omaze ko internet ede sesa obera wono bikulana bagala bazimbi abagenda okudda biza Ukraine Ukraine eh maze kuye bati maze mu Ukraine si wagira mu Uganda genda yo mwe wale genda mu war zones eh yokule kan boli mu sirikale aba na Uganda bagenda boli babero talo bagende ila ila kanje bagende yemeni Sudani gari geto kutangoli ya kandu ya gala kukendu. Kwa mnayo ganda ye wako gemundu walumu. Mbaa gala nyo gendo kola routing. Na hivu mtikiyo ya jembali ya tego mzio. Katibahuli na mimi mtikiyo. So nye gala kubajukiza anti bus driving ya kumyeo. Mujukila contract jena lange yowelele. Ya kata contract yeo ya mwaka kumu salary milioni bili mwemi tuwaro chinana. Tetu adinze kala wense kugamba basic salary. Baku Suza, baku Lisa, baku wa off kuli wiki, o inokole sawa munana zokagwe kastowa ngomanyo kufuga bus. Nawe wendanga to onenga omanyo kufuge moro kwa ujaku training amu katono kubaso kwa temu. Ya kuge ndo kole contract ya wili. Contract ya miyake. Ya government. Ya mwaka kumuga genda kufugi la World Cup. President, dorongo zani sigeenda kwenye kuba kwa ninokuwa kwa Ronaldo, ninokuwa kwa Sita, kwa Vukeko, kwa Olaa mukontrakti ya soka, na balaangi la na bagamba baadhi wa mti kontrakti wili, mje mugeende, abantu alomukisa mangu, baafuna visa, bali na kata, baadhi ya kujuli, bali kata, so baganda baange mwenna, mje mugeze semi kisa jamu, mtu alomukisa mugeende wewe mukole. Hey, it is a final channel being, no? We out.